mukama yebazibwe mukama yebazibwe mulungi yesu mikono baniza ku Chosen Generation ze brother Steven mweriza nga bulijjo nga ngenda kubanziramu ebiroto byamwe bimwatadde mu comment section ya olwalino sazonda wikeko mbadde munga we munda bako na tugenda kutandika ne Nats Bera agamba atya praise God brother Steven, I had a dream when I was walking on the main and I met a white man coming from a small road and he gave me an envelope and I asked for WhatsApp number but I did not give it to him. And I saw a white green flag beside him after I saw myself taking the envelope to my grandmother. She is alive. Mukama ibasbenyo. Now sister of Yalo Sechiroto, ngabadde atambula ku kubo nasanga omusajja namuwa ebbaasa gyagambye nti yagikutte ne bamugamba nyabo mpa ku namba ya WhatsApp ngera ye mubimanyi n'agaana nabagamba banachozeni banange musokanga kugaana so webali nnyo kusooka kugaana n'agaana naye ebbaasa yo yagitutte n'agikwata n'agitwalira jajjawe mu kyalo jajja mu kyalo mulamu naw bw'oba ng'oli singo n'ote ekyo tekifaanako bwe kiti already alose white and green flag. White ekikira butuukirivu ate green flag ekikirira ebitaalo kubanga bikukutte. Sorry, okubanga bikutadde. Watu na video ye ya colors, kitu labe kulota colors kitegeza by brother Stevie. Ojja kubanga oyiga bingi kukireeta ekyo. So mukwano kwange kyandibanga mukama Katonda akulaga nti season yetu so kubanga ogenda okufumbirwa. Kiroto kya flaga nungi nnyo. Kiraga italo kubanga bikutadde eri eyo mukama yizo kubanga alina gwagenda okubanga aleeta bwobanga oli singo mu bulamu bwo and obanga obadde obuuza mukama omuntu ono mutuufu n'ofuna ekyoto ekifaana kuba ekiti that will be a good sign okulaga nti omuntu oyo yemuki ye mutuufu though I always tell you that togendanga ku kiroto kimu mukama atakulanga kiroto kimu n'ogenda emisinde ng'odduka obuuzanga mukama Katonda n'obuulizako n'akabonero just to make sure Katonda talina buzibu na muntu yenna amubuuza. In fact agamba mukemenge emyoyo nakemootya omwoyo olina kuddamu of course n'obuuza mukama gwayogera obanga gwayogera kino mukama afe omulungi yeebazibwe nnyo. So katugende ku mulala abamuisaali ono Buleti Akiki agamba brother ntera nnyo okuloota nga nyamba so nga nyumba yange ebisenge bingi naye ebimu ebisenge nga bimaze okuzimbibwa nga ebirala birimu ebintu ebirungi ate ewamu bakyazimba ebirala nga bakuba plaster awamalanga mulimu ewalalanga mulimu ebirimu ebyenjawulo kitegeeza ki Saalongo waffe Katonda wange Sister Kiki bali mukita Saalongo munsabire mukama Katonda apa abalongo bannanga ate mangu nyonyonyo ddala fukidala Saalongo bali kundagulako bulungi naw Sister Fakiki kyoyina okutegeera nga bwitero bagamba wano ennyumba mu kiroto ebeera gwe kennyini nnyini kujja ku bubanga oyina ennyumba gy'ozimba kisobola okubeera direct nenga ennyumba mu kiroto ekikirira gwe kennyini nnyini gwe nyumba ya Katonda gwe yekalo ya Katonda. So atanalaba video gye nakoze ekwatagana ku mubiri omwoyo n'emmeeme gye bayita soul body and spirit gendo ginoonye by brother Steve tekamu ebigambo ebiwamanga by brother Steve ojja kuba ng'oyiga bingi kukikwatagana ku gwe ng'omubiri gwo omwoyo gwo n'emmeeme yo video erimu bingi nnyo wandibadde ogenda n'ogiraba. Now kino ky'olaba mukwano gwange mukama kyakulaga ekiri munda mu gwe mukama akulaga ogambye ennyumba yo mulimu ebisenge bingi ebisenge ebimu nga bamaze okubizimba of course mukama Katonda yina byakompliti nze ebirala ebimu nga birungi ate wamu nga bakyazimba bakyakuwa plaster of course mukama Katonda yina byakolako with you ayina byali mukubanga akuzimbamu jukira nga bana ba Katonda nga bwe tutambula ne Yesu ayina byatujjako ayina byatugattako atuzimba atutereeza atupurifyinga mukama ffe omulungi yeebazibwe nnyo. So ene nyumba kyoyina okutegeera ye gwe era gwali mukubanga ozimbibwa beera ne Yesu kaseera kamala ojja kulaba nga akuzimba ajja genda kuzimba era mwesigisa obulamu bwo ajja kuzimba bulungi nnyo mukwano gwange katugende ku mulala agambye atya praise God brother Steven nze Buleti Akiki Buleti Akiki era yawuuza
Brother Steven nze nalose nga ndi ku church ni watandika okusiiga amafuta netuuka mu maaso g'omusumba awo omusumba n'aleka okusiiga amafuta n'akwata omukono n'abuuza abantu nti nno mulaba mutya church yonna n'egamba mulungi awo omusumba n'ampa eki n'ampa ekooti ye n'eshiringiza emitwalo etaano n'amperekerako mpaka we nabadde ntudde bambi brother toyita ku kibuuzo kyange what does it mean Saalongo mukabaafe omulungi ebazibe nnyo mwe bali kundakulako bulungi ekyo nkitwala muli gye Yesu nawe sitaffe nga mulabe yalose ekirooto mukitegedde bulungi nnyo omusumba ng'asiga amafuta bwe yatuuse ku ye n'agamba sooka olinda ekkanisa mulaba mutya kwekkanisa ya mulungi nnyo aseseno ssekawaawo namuwa emitwalo etaano namwerekerako mpaka watudde na bw'obanga oli singo mukwano ekyolina okutegeera mukama ayinza okuba nga alina gwagenda okuleeta ate nga muweereza we ekooti gye walabye ekooti y'omuntu bw'obanga ojambadde representinga amagenda ge gamu kyenja okugamba bwolwoti ey'omufumanya amagenda ge gamu aze kuta bintu byo bwotanga oyambadde ya pastawo mukama tunayinza oba akuyita kubeera nga oyimirira mu buweereza obwo ng'ogenda kuba ng'oweereza kyekimu n'okuba ng'oyambadde engatto z'omuntu mukama waffe omulungi ebazibe nnyo so kyandibanga mukama katonda agenda kuba nga akugattako omuweereza we in terms of marriage oba nga kyabuweereza ku bibiri naye nga mulaba muti ono simanya exactly naye nga kiringa ekyobufumbo ate nga kuweereza katonda ekooti ekiikirira buweereza if you're not married that's it if obanga oli married manya buweereza it's all about ministry kuweereza katonda taking up the mantle tulaba ne Elisha yayambala omunagiro gwa Elijah yamugasukira omunagiro n'agwambala n'amugoba mukama waffe omulungi ebazibe nnyo so kyekyo sisita wange akiiki katweyongereyo n'omulala n'omuisaani akankwasa Charlotte mbadde ndudde okutumirako gamba otya sisita wange ono munachozen wadda nno yomu be twatandika nabo agamba praise god brother Steven naloose nga bosi wange ye ensaano yeŋŋaano mu nnyumba yonna nga nkyafu nnyo ne mugamba nti why is the house looking like this I'm already finished mopping it the house was so disorganized and I was in fasting for my house of my parents kama from lunje bazibenyo ada ali mukusaba na kusibira nyumba ye wabwe nakindi kulaba nga bayi ngano nga bosi wa yi ngano ayononye buli kintu kyonna nalaba enyumba geri disorganized enyumba eri disorganized ekiikirira disorganization of course kyendowooza mukyeto kino nti mukama katonda ayagala osabire obutali butuukirivu obuli mu nyumba ye wamwe nga bw'oli mu kusiibira ennyumba ye wamwe beera nga weegayira obutali butuukirivu kubanga wootereeza kugamba weegayirira ate ekibi kyongera kugenda bugenzi muki mu maaso naye nga nzikiriza nti wadde ng'oli mu kumopinga wadde ng'oli mu kwegayirira mukama katonda agenda kubanga alongoosa buli kintu kyonna and sometimes ekyoto kino soba kirota naye nga obula emirembe ku mulimu gy'okolera take an example nga mukama wo takuyisa bulungi nga mubutuufu naawe kenyini okitwala ku mwoyo gwo put it in your heart kati nekiba nga kyonoona obulamu bwo omwoyo gwo muli munda mu gwe ng'olongoosa ewantu ng'olaba omuntu ajja ayonoonayonoonawo omuntu oyo ayinza okuba nga alina bya disorganizinga mu bulamu bwo either physically oba spiritually ate nekyaffectinga obulamu bwo kale naye nga yongera okusaba mukama kano agenda kukola kitowalinga n'okuba nga weegayirira kula ennyumba ye wamwe nomisaani nomise babiri babi agamba praise god brother Steven I dreamt having a boa in my hand and the maggots were coming out and I was crying while calling the name of Jesus then one chimagot got out I have been worried all day god bless you now okulota ngulaba envunyu ziva mu agambye nga ziva mu ki
coming out mungaloze mukwano gwange okugwa moyo gwakufiirizibwa moyo gwakufiirizibwa nga buli kigenda mu mikono gyo kyononeka bononesi naw omuntu afaninako bwatyo osanga nga newomuwa bizinesi ngebadde etambula bulungi n'ogimukwasa ogimukwasa kaseera katono ngaetandika okugwa mpaka ku nnusu esembayo so olina okuba ngaosabira omwoyo gwokufiirizibwa and the fact that move on my goods, that means it's really deep, okay? But to where I catch it, you know, HRT is Sukubanga to Sumuram Kwanugangi, Tobacco Chapel, catch you now. I'm Kwanum Kamakatunda, Sanuka Nuanga in a chapel, could it instead of where I'm aware of the Kiria? Fenava Jamu used to Janibi to go back, Changagalo Baga, but Janibi to go back a year. Yes, or not full of our dame, Mokama Evers venue, so Tobacco Chapel, the Kiria. Yes, or Gina Kubanga. Akuyamba mkwano gwange esaba saba mkwano gwo mwego kufiirizibwa kubira eddala ate n'ekirala simanyi oba owekimu eky'ekkumi mbeera ngaowaayo maaso ga Katonda Mukama Katonda agamba mulabe bwesiibakwatire omulimu muleetemu ebyekkumi n'ebiweebwayo mulabe bwesiibakwatire omuli so waliwo mu kisaawo Mukama Katonda okuba nga akwatire omuli ono bamuyise Auma Lydia agamba praise God brother Steven nze naloose nga ndi waka mu kyalo nga maama wange yabadde nga anoba naye muguliwo yafa nga agenda yabadde agenda n'amatoke mangi nnyo naye yaliseewo ewaka agamu naye yagenze nago yagatutte ku gali n'agamba nti kangende kuba taata wammwe tampa buyambi nitumuwerekerako n'agenda kitegeeza ki naw kyolina okutegeera abafu bano mukwano gwange kintu kyonna kyobalootera mumanya nti ebiseera ebisinga ebeera ataaka babaze kubanga balumba n'okubanga bazikiriza emikisa gyo amatoke gakiikirira mukisa in most cases naye kakati mukwano gwa okulaba nga amatoke agenze nago amatoke g'ewaka yandigenze n'agenda bibye naye wakubanga amatoke g'ewaka omukisa agenze nago mukwano gwange ate nabwe nimuwerekerako n'agenda nago wadde olina okumusuuza amatooke nimugambye maama ogendagenda kuba wafa naye amatooke gano galeke wano kuba amatooke sigago so mukwano gwange abeera ngaokuba egimyo gyabafu egyagisikiriza emikisa gyo ate nontono egigyo ya famire yonna ojja kulaba baganda bo bonna nga bakwatiddwa so lwano olutalo omufu mwekutyokera ojja kulaba ng'omuwankudde mu kirooto banakyoze nikyaki mulina okutegeera nti omuntu bw'afa aba afudde aba tokyamuyinako kakwate kyobulaba n'endagaano gye tukola mu bufumbo tufuka omuntu omu naye bwe tumala okufa bayibuli egamba bwe tuba tulayira bagamba mpaka okufa yetukola ki kulitwawula kitegeeza bwe tuba tufudde omuntu asobola okugenda n'afumbirwa oba ola anaakola ki n'awasa so okufa kwe kukola ki kwe kutwawula kitegeeza omuntu bw'afa awo tuba twawukanye oba ovudde mu nsi ya 2027 tuba tukoze ki twawukanye leka tundafu agamba zika tundaba ino mbiri n'omusanya abafubalize judgment kalungi besite agamba what praise God brother naloose nga ndi mu flat waggulu ewasemba ngenda abantu nga ba okay yabadde agenda agamba bantu bamuyita komawo agamba God bless you okay sitakalungi resite kyolina okutegeera nti okugenda ku flat waggulu kikiikira kusitulibwa mukama bagenda kutwala ku leve eddako bana bakuyita komawo mani mubulamu oyinza okuba ng'ogenda ku leve eddako and most of the times sometimes abantu abatategeera nakyoli mukukolako beba oluusi baba bagala okukulemesa bagamba komawo ate ogenda ku flat waggulu weyongera kitegeeza olinnya ddala pya naye mukwano gwange be careful oba olina ky'otegeera gwe nga gwe kola kwekyo ova ku baana b'abantu nabo tebamanyi kiddako Katonda yeka yamanyi yalina pulaani eri obulamu bwo so focusinga ku Katonda okubanga weeyongerayo kubanga omwesikisa obulamu bwo abaana b'abantu bo beesonyire ddala mukwano gwange kalungi andi bwobanga wadde oyambuka mu waggulu ngo mukutya kweraliikirira abamu ng'ogenda kumitinga suicide naw sigamba sitakalungi yayinza oba yabadde ayambuka mu ssanyu amukamawo wandibanga kuba mwoyo gwa suicide
oyambuka waggulu eyo abamugera nakwetta ngabayibazi bennyo kale katweyongereyo ono bamuyita tusabe Evelyn agamba atya praise God brother Steven nalootanga omusota guntambula mu mugongo ne gutuuka mu mutwe ne gunsimba amannyo kitegeeza ki mukama akuwe omukisa sister tusabe Evelyn omusota okwambuka waggulu ne kusimba amannyo mukwano gwayinza okubanga ddogo tulaba kuli mu mugongo ne kwambuka ne kukuba amannyo kyokuba ddogo ate probably kasagukuluma kirooto mosefetani ziri bali kukutte so kyalina okukola tewali kyakwerayika kyonna teddogo eriisirayiri andi gwe isirayiri tusabe yimirira olwana eddogo oba omusota guno gu displacing as long as omusota guno gulimu gukutambula mu gukuluma kukola gutya omusota gukuluma kuteekamu okusagwa okusagwa okubeera munda mu gwe manya nti butta so kati omusota guba kulumye mu kiroto manya guba guyina kyeguzza okutta and most of the time kiba kirata kikudogo bwe miyigi ekika naye nga lino probably liyinza okuba nga ddogo tetumanyi exactly mu area ki naye manya nti you are under attack so yimirira olwana olutalo mukwano gwange kimanyi ogenda kuwangula kubanga ali mugwe w'amaanyi tobako kyakweyalikira awo mubaddemu ebirooto ate munakwala munakuwasi abandi badde basanyuka ate munakwala munakuwasi mutumalamu amaanyi bannange muyimirire fena fena tulina ebitukwata naye muyimirire musabe katonda w'amaanyi olutya ataddeko linnya agamba praise God brother naluse taata wange ayina ekiwundu ku kigere nemuyitawo nayagala okunsuula loza nemuyitako nayagala okunsuula mu kiwonvu nemusooza nayomba neva mu kirooto nze Harriet okay taata wayina ekiwundu ate nawe omusooza so mukwano gwange most of the times ebirooto bwe biki bitambulirako miyo gy'ekika ngaoluta tata omungeri bwekye ntambulirako emiyo gy'ekika gye bajagala okusuula naye ti naawe embalayo si nnungi so kyolina okukola okubanga weekolamu omulimu waliwo difficulties waliwo embala yandibanga ekitongode gikota okulemera ku bulamu bwo so embala yeetaaga ebibala bye byetaaga okubanga biterezebwamu so embala amanyi n'obuyinza obanaga n'emiyo gy'ekika gino giwangule mukwano gwange gireme okusuula mu kiwonvu yemu kubanga gikuzikiriza kyotazikiriza nga munakyo zino olina ekitegeera buli kyotazikiriza mukwano gwe kiba ki eyimirize kukuzikiriza so olina okulwa n'olutalo mukwano gwe nga tonaba kuzikirira okubanga owangula okubanga owangula kyembagalako muli balwanyi b'amaanyi okay ono bamuyisaani Nakayima Teddy agamba mukama waffe aweebwe ekitiibwa brother Steven ndoota nnyo omwana wange wa mwaka gumu n'ekitundu ng'ali mu kolaki omwaka gumu n'ekitundu weyawi ng'alumwa enjala nga amaaso ge gali munda ng'omuntu asiibye omuntu asiibye amaaso gali mbeera munda katonda wa bana bamusiba amaaso gababeera munda oba omulwadde wa dayoli amaaso gababeera munda okay mu kirooto ekyo omwana wange teyeenyeenya nemusitula nemuyita holehole n'asitula omutwe n'atunuulira naye nga talina maanyi ng'ali awo kati mu kirooto ne mpulira muli munda yange eddoboozi nga ligamba nti muwe ebbeere olulala ne ndoota nga ntudde mu kyaki naye nga munnakuwavu kati weyandaba n'asanyuka nnyo nga ndabye naye muloota nnyo nga munnakuwavu ate nga enjala emuluma yali muluma nnyo ate nemulekera mama wange ewaka nsaba kunyamba onziremu I'm worried about my son kubanga mba force to leave him there
okay nous avons forcing to leave him there never wanted nga bagamba anti ngende nkole omwana wange ndozaine kolero omwana wange sisome bulungi. God bless you. Olotangula omwana omunaku wavu nakulaba nasanyuka oloto omwana wo taina maanyi na ukyeto kino mukama Katonda asukulaga nga akulaga state omwana womwali simanyi wagenda kula wagenda wa omwana muteke ku video call oyogereko naye you find out oyogereko naye nomubuuza abaana bato balimbalimba mpolampola mumagezi oli otya how are you biki nolaba woyogera naye olaba osobokulaba expression yo facial expression nolaba wamusanyufu wamunakuwavu abali ku kyeyo simanyi obona ali ku kyeyo abali ku kyeyo abaana mubasindikire okubulabulabo obubasanyusa abaana omwana omuto ayagala nnyo muzadde we omwana omuto muzadde wamuwuliramu emirembe so waba taliiwo omwana nakuwala nnyo kijagala obagamba so mbeere nga mubasindikire okubulabulabo obubasanyusa oba keeping keeping awo musindikire okubudolidoli waba mwana muto kubugoyegoye ku buntu nti obumusanyusa ate munaye abantu abamu balina omutima omubi osindikira omwana ebintu tebituuka abidaivati nga nebidda walala so mukama Katonda ayinza okubanga akulaga state y'omwana wo so kyolina okukola totya kintu kyonna muteeke mu ssaala beera ngaomusabira teweraikira beera ngaomusabira kola kyolina okukola tewajja kuba buzibu bwonna bwonna muteeke mu maaso ga Katonda ate mukwase Yesu owummule mukwase Yesu owummule Yesu ajja kumulabirira gamba Yesu beera taata beera mama w'omwana wange badio part kama iba sivinyo kato yongire yo and another thing chenye kugira kuku chiloto chino abamu sofune chiloto chino nga chichikirida weke njini njini ngo mutela mufuna chiloto chino soka kweke veda nula ba obanga ukula bulu nje mitu yomu oyo umano kubanga ijali muruma so kubanga umana wali munda mugwe Yesu ijali muruma chitegeza nti tomulisa bulu nje muna kuwavu tasa nyukira mungu kubera mu yekalo mu mubiri gwo Bible gamba do not grieve the Holy Spirit nalima shani dorin agamba atya praise God brother Stephen nze nalo senga ngeze ku church ewa pastor Tom nangamba ati soka otule ku lubalaza olyoke omale oyingire mu church munda mukama yebaziwe soka otule ku lubalaza olyoke omale oyingire mu church munda now okutuwa mulubala za chitegeza kuumula. Ok. Chitegeza kula chi. Kubanga uumula. So in other words. Ngatuna wa kunonya Katonda. Kuingira mchachi kuwa kunonya mukama. Ngatuna wa kunonya mukama soka we umuzeko. Soku umule soku ufune mirembe munda mugwe. Tunonya mukama mkwe la likia. Tunonya mukama mkutia. Soku umule. Soku ukakane memeyo. Ekakane oliokono nye mukama mukwanu gwange bwo na nye mukama ngo mutima kutabangu setogenda kumulaba ngira mu chachi nga wenna uchaweja weja wakatuka ku chachi uchaweja weja so umulira mu Yesu mukwanu gwange buti kogenda kubanga omulaba so wanga wali bitu ni kutawanya birozo Bible ngabe gamba cast all your burdens to the Lord because he cares for you bikwase Yesu mukwanu gwange kubanga afayo nyo joli so umulira mu Yesu mukwanu gwange ogenda kumulaba. Unwamisani tusabe tushabe Evelyn agamba praise God brother Stephen nalosenga muwala wange nga ayambadde isweta ngeliko ekituli nezira munendota ngo mwami wange nga muwasente nga agenda ku shoppinga ate nga ava avuga imotoka ya tipa ndoza tadeo ya kipa niba mutomera na afa kitegeza ki pastor mukama akwe omukisa mukama nawo ku omukisa mukwanu gwange tusabe Evelyn na okutanga mwalawo ayamba de sweater ya kituli mukwanu gwange musabire muteke maso ga Katonda muimuse maso ga mukama wandibanga waliwo ekiriwo poza mukama akubuli exact lwaki ayamba de sweater ya kituli mukwanu gwange okutanga mwami wa mutomedde badavuge motoka niba mutomera kati mkwano wicho ino kutegera umami wo musabile mteke maso kwa Katonda mwadi seta gina shopinge
teyakomyewo bamutobedde butomezi muteke maaso kakatonda musabire wandibanga waliwo omwoyo gwokufa omulungi amulote ebintu bino nembirekaawo mbirekaawo ekiso kino ivu kituma kimpadde noza nkizzeemu nga bukyali so mukwano wange yingira mukusana okusiiba sabire omwami wo mwonge musayi gwa yesu menyaminya stani blocks omulabe sitani zatadde magenda ge byona byona bidismantoli ngo bimenye twaibwa amaanyi okusiguukula n'okolaki n'okusimba so bisiguukulayo byonna osimbe okwagala kwa katonda katonda tayagala afe nsonga lwaki akulabudde so osimbe okwagala kwa katonda mu nyumba yo mwegwokufa guno nagamba omwegwokufa guno guli stabon oba ogukuba ne famiry onagiwonge musayi gwa yesu ate okubirako nomuli gwa backfire sometimes gumanyi obackfiringa n'ogukuba omuntu ate nawe sinafuna accident namenyeko amagulu naye nge n'atafa so onalabye nga afunye accident of course n'afa kati wobanga osabye mu bunafu ojasanga nga oluusi ekintu kibaddewo sigamba even kigenda kubaako just mbulya buli muti yenna ali wano omuntu n'atafa ne backfire omuntu n'amenyeko amagulu so kirungi nnyo okubanga osukuba omwoyo gwa backfire the same time ate famiry yonna n'ogiwonga musayi gwa yesu yonna praise God, Brother Steven. Nze nalota nga nina tapu y'amazzi abantu nga bajja bangi n'ebidomola okusenako omukazi n'ampa 1k nusu lukumi nanneegayirira nti muweeko ekidomola kimu eky'amazzi nekya nalota nga nsumulwa tapu z'amazzi nga nnyingi nga gayiika ningasiba nga tegasibika nfuna nnyo ebirooto bya taapu z'amazzi naye mu ngeri ey'enjawulo bambi nyamba gwe plesio naw taapu ez'amazzi musobeta mukikira omwoyo wa mukama bikira omwoyo wa mukama babuli naye mwefaalingako ng'amazzi nsula ez'amazzi ag'obulamu and bible egamba out of your berries shall flow rivers of living waters out of your berries so obanga oli ku taapu osena mazzi ebyapeninga ku siini eyo emini g'ekirooto kyoloza mukiro kino okulaba nga omukazi akuwa olukumi akwegayirira omweka ekidomola ky'amazzi kuba kwegayirira ku lwabantu abalala kubasabira olukumi lukikira omukisa gogenda okubanga ofuna mukwano gwange mukuyita mukwegayirira olwabantu abalala ogenda okubanga osabira bwobanga oli gwali ku taapu gwa kontroli nga kitegeeza mukwano we gwabasabira abantu abalala oli abantu abamu nga banafu mu nsi ey'omwoyo abantu abamu si balokole so mukama katonda oluusi gugwa batadde okubanga weegayirira ku lw'abantu abo okulaba nga mukama katonda abakola obulungi okulaba nga bakwatibwa ekisa so mukwano gwa kibeera nga weegayirira ku lw'abantu abo beera nga weegayirira mukwano gwange sisinga amazzi gana gataapu gakikira omwoyo mutukuvu abazze n'ebidomola babazze kusena nomubasobetamuzibitambulirako mafuta okukosa omuntu kubyagaba amafuta don't get confused ono nannyondo juliet agamba atya praise the lord brother steven kitegeeza ki okuloota nga owulira ekivundu kiwunya oba kyetwandiyise olusu olubi god bless you now olusu olubi luva muki luva mu bukyafu olusu olubi luva mu bintu bikyafu so mukwano gwe ngoloto ekiroto nga kino beera nga weekenneenya beera nga weekebera gwe omwana wa katonda waliwo obutali butuukirivu waliwo ekintu kyonna kyokola ekitali kya bwakatonda bwe kibawe ekiri ekyo ky'obojjawo olusu lujja kulekera awo oba tokiraba buuza mukama lwaki obuze buli luddawa buli olusu olubi luba luva obutali butuukirivu oba waliwo ekibi obubi bwe buwunya ate obubi bwe butuukira okuwunya mukwano gwange mala kiba kigenzi wala so obanga tolina kibi kyonna ky'olaba ky'okola abuuza mukama oyabikola ajja kubanga akulaga wa exactly ekibi kino bwe kiva wa exactly obuzi buno buyinza okubanga buva ne bamuyitaani nasaka farida edina praise god okuloota nga oli mu nnyumba emu nga musabira abaliko emizimu negimuvaako negikwata pasita n'ogamba babadde musaba nabo nti tunywere ne pasita tumugobeko ne pasita tugimugobeko ne bakugamba nti gwe saba kasitaffe
twamaze okugoba okwasoose era ne nodda era nodda engulu nga osabira pasta erinnya sijadyogera gwe nalaba pasta erinnya tulijja okuba musajja mumanyifu nnyo mukwano gwange ekirooto ekijja kuba kyakusabira musumba oyo muteeke maaso ga Katonda beera nga wegerera ku lwobulamu bwe emanyi emyokamba buli n'emizimu gisobola okuyingira mu muntu nga pasta pasta Peter tejamuyingiramu Stanley teyamuyingiramu Yesu yali agendagenda ku musaalaba Petero n'ajja n'agamba mukama wange Yesu yali abagamba naye ngendagenda ku musaalaba ngenda kufa ngali ng'alama ngenda kufa kino bigenda okubeerabeerawo namala nja kuzuukira Petero n'amukwata n'amugya mu bayigirizwa n'amutwala ebbali atandika okumugamba ati kati bino byogera byaki Yesu n'amuleeta naye n'amukomyawo n'amurebuking mu public n'amugamba dde ennyuma wange gwe Sitaani mukama waffe yeebazibwe nnyo so naye nga Petero tukimanyi nti muweereza wa Katonda so omuntu omu pasita nayesa okuyingiramu omuzimu kwasita kuba ngufunye access omuzimu gwezira kufuna access wantu wonera gwali kunoonya access ku Yesu ne gulemererwa buli mukeme bako nayo gwajjanga Yesu n'agoba Sitaani so musumba beera nga omuteeka maaso ga Katonda beera nga omwegayirira mukama Katonda amuyambe kyo kyakwegayira mukwano gwange Olamitani atulinda Elizabeth Angel agamba praise God brother Stephen we love you so much for ministering to us brother me it's like sirina magenda kubanga ndota nyombo mukyalo naye nga ntambulira mu bigere beera ndowooza nti emisota gigenda kunduma ikono mnyankole gigenda kunuma kubanga oluusi mbeera ntambulira mu bush oba mu mayinja kyokka mbeera neerabanga ndi mu ba neighbors nga bampita oluusi nga bambuuzabuuza bingi right now in Saudi Arabia but I'm praying God to relocate me because he revealed to me that I have to go somewhere else mukama yakulaga nti olina okugenda ewalala so osaba Katonda akubenga akutwala magenda agamalala so naye oloota toli magenda go oloota otambula now sometimes mukama ayinza okubanga tagamba ku bango eyoketinga samwe simanyi exactly naye nga mukama ayinza okubanga akulaga ataaka eri magenda kunondooza ti mukama Katonda agamba ku eyoketinga though sigamba ti wekiri you have to revisit that dream obenga oddamu okuba nga okyekenenya ekirooto ekyo bulungi ate nga mukama Katonda ekyali ayogera naye nga zikyenda bawano nti waliwo ataaka okuba nga otambulira mu bigere ng'emisota nti gigenda kukuluma kubanga otambula mu bigere ng'ate waliwo n'emisota kyandibanga mukwano gwange waliwo ataaka okuva myoyo gy'ekika nga gyagala kubanga gihindalinga magenda go so tambulire mu nsiko okuba kwenjeera mu mayinja kuba kusanga hardships kutawaana so bwabanga mukama Katonda yagamba nti ayina pulaani endalaeri obulamu bwo gy'oba osabira gy'oba osimbako essira mukama Katonda ngeera bw'obadde okola abenga kutwala magenda go but lumbagana emyoyo gino egy'ekika emyogyokala okuza emabega egirumbya magenda go ekyo osooka ogikuba ogisolovinge osigale kulindirira mukama kutwala magenda go mukwano gwange onomisani namuyiga aniti agamba atya Yesu yeebazibwe brother Stephen nze naloose nga nina gwe ndi naye nga tuli ku muti nga tuli ku muti omuwanvu ennyo nnyo ate nga tuli mu busanso kati eggulu neri neryekyanga eggulu neryekyanga nga enkuba yeyagala kutonnya naye kibuyaga n'akunta nnyo nnyo naye tetwagudde kyokka
ye yabadde ku tabi nga bisi nga nze nga ndi ku tabi kalu we bali kuweereza n'asanyuka ngonzizeemu nao sista ndi kyoyina okutegeera mwabadde ku muti waggulu kati kaku ekyoto kino kyekitegeeza mukwano gwange ne pay attention omuti ye mukama waffe Yesu okay Yesu yennyini agamba I'm the vine and you are the branches omuti ye mukama waffe Yesu gwe oli tabi nange tuli matabi okay kati wano gwalabye nga muli ku muti waggulu of course mwe muli matabi Jesus is the what is the true vine and we are the branches na okubeera nga mukwano gwange oli ku muti kibuyaga najja n'akunta eggulu ne lyekyanga Yesu agamba awulira ebigambo byange n'abikola afaananyizibwa ng'omusajja yazimba ennyumba ku lwazi embuyaga yajja kuba yatonnya n'ennyumba ye teyakola ki teyagwa kubanga yali yazimba ku lwazi n'agamba nti awulira ebigambo byange n'abikola afaananya ng'omusajja omusirusiru yazimba ennyumba ku musenyu omusenyu esobola kuzimbako musingi ki kibuyaga yajja ennyumba ye n'egwa n'okugwa kunene kubanga teyalina foundation nungi so mukwano gwange okubanga okute kutabya ekkalu Bible egamba ulitabi nitaaleba lya kutemibwako of course iba lya kukala so mukwano gwange kirepresenti kubanga obukalu mu nsi eyomu ekinjagala okugamba oli ali ku bisi nawe oli kutabi kalu wawunye n'obutagwa obeera kutabi kalu iba lya kumenyeka ogwe mukwano gwange kubanga tumba bulamu mutabi kalu tembamu kibulamu olukulu beeramu obulamu temulyadde bulamu mutabi kubanga liba lyatemwako erikala so mukwano gwange kubanga oli kutabye kalu sista wange kyoyina okumanya nti temuli bulamu kweta okubanga onoonya katonda n'amaanyi gyoyetaga okubanga onoonya yesu yesu yagaba obulamu yawa emyoyo gyaffe obulamu jukira twali bafu okusoma mu efeso 2:1 twali bafu yesu omwe mutukuvu yatwegattako nawe emyoyo gyaffe obulamu so noonya obulamu mukwano gwange yogera okubanga otambula mu kigambo kya katonda okubanga era okikola be a doer of the word not a hearer so omusaba kuwa obulamu kama fe umulije basenyo tucheyongerayo chicho chiwanvu mko okay praise God chosen family I'm Esther Mimi yabacha nyali awali no banaki nze naluse omutigwe papali nga muwanvu nnyo era nga guliko 20 meters ukoona kuguru era amapapaali agabaddeko gabadde gengedde amalala nga tegannaba wabaddewo agabadde okumpi n'engano ga kati agewala nabadde sigatuuka naye nagenze okulaba nga omuti guwadde gutya omuti gubendize doze bikozi na bendinga mu Luganda obutiga gubendize era nenoga naye wenavuddewo I saw myself hanging clothes then I saw the man gwendi naye mu relationship when he is in his house olwagize nagenze wali namusanze ayoza bintu wakati nga twogera ne wavuutukayo omukazi era n'atuula awo kati n'enzirayo mu nyumba yange nabadde ndi awo najja n'agamba nti nva ku musajja wange But I've spent 1 week when I'm asking God about that man. But just in relationship, 3 weeks, God bless you, Wambi. Okay, sister Wange, chendoza anti, mukama katonda, akulaga, mandiwanga waluo insonga kumukurono, waluwa kilei minga, omwami we. 3 weeks, obuza mukama kumwami yomu. 3 weeks mukama talina kyayogedde oba kino kyokka kikyo tekisose so kyendowooza nti
boza mukama katonda yongera kumubuza mukama katonda songa chija ina kumamyo no kwanga mukama abikudalaga nti waliwo mukazi mukazi ono ayizo kubanga jali mukwanu kwange gajali manyi oloba gai abavira na abantu relationship kana mzala mu mwana kati sometimes agenda weaknesses zo mtaya ya made a mistake of course wakola isobi na ye tuwabuza mukama but nusanga ngataya garage collecting na ku kugobori ataingize omulala so mukama katonda ina cha gamba kunso kumuvuko koyo tanda kuwa chiruto cha magenda ndoza chino cha kulaze so be very careful wala chama ule yoto vya honi ngino malaka kienda because ulama soko gano nebyo ulira ku muntu na ye kwangu mutuka ni wejusa so chikulu nyo kumanya katonda chicha yugira ku muntu kugenda na ye so kwangu wange yongera kubanga osaba obuza katonda ku mukuru oyinenga kya okutegeeza nti ekyo si kiroto kya magenda malungi ya nenga yongera okubuza katonda togenda na kiroto kimuchoka yongera okubuza mukama sometimes wali abakazi ab'omwoyo wabita abakazi ab'omwoyo abakeyiminga abanachos don't believe someone's words just because agamba tewali muntu don't believe someone's words believe only God katonda kyagamba kyogogenda nakyo don't believe ingira ku muntu yena kyagamba tine kyala wali banachos abajja n'agamba ti ndino omuvubuka mu relationship yalo si kino nakino ebyo oli byalo tabiveeko gwe focusinga ku kikyo gwe mukama katonda agamba ki kama yibazibe tutambula ku birozo by'omuntu omuntu omayinza okuba akwakirako n'akuloota ebiro n'aloota bembaga aloota akulese mu nyumba yekitegeeza ki so be very careful n'ebirooto omuntu gwolina emyesho byaloota gwenga gwe mukama katonda ayogera kiki kyayogera kisiya ddala obukulu onamisa ivu nyagamba thank you so much for ministering brother Steven more revelation in Jesus name amen nze nina obuzibu bwa ebirooto ebibi I've tried all possible ways. Na ye. Still. See it out. Agami nino buzibu webi lowoza webi bi. I have tried possible ways. Na ye. Still. Olowoza. Chota ya gala. Some advice please. Thanks. Now, estufu chini nti. Yesu ya sobolo kuchusa. Yesu ya sobolo kuchusa webi lowoza vyo. Na yenga. Chinja wa kugamba. Spending obudo bumala. Mumaso ga katonda spending obudde bumalango osoma bible bible ene eningeri je naza mu birowoze bibi tandi ko kubanga osoma ekigambo kya katonda atengo otambula okirowoza ko tosoma bible ino jibikako oda okunonya ate kiddako bana chozi nti bino kola bena ngo bongo 24/7 bino bochipanga ne birowoza bya katonda bobo inacho yagala kuloza ko nga che kuzimba lowoza ku kichi but 24/7 bena ngo lowoza ku kigambo kya katonda kija kuyamba nyo lwo belanga toyina cho uliriza bera ngo atisto tika ko someone zo bera ngo ulize zo time oja kulabanga ilo zo byo na bibi kuvamu nenga wegeile katonda kubanga kujama ibyo bose bibi we katonda afya chusa ndooza aso kujama mutimo ugo aso kujama ndooze yo na kuteka mu ndooze nuchi but mini wa ilonga bose aba bera ngo usoma kigambo cha katonda bera ngo wekumira ku chano iza balokole bwe wali bintu byensi we wali bintu byensi like music like TikTok ebi bintu sanga bintu bitawanya moyo gwo bye wadde ddala beranga wikubira bintu bya Katonda nga bw'osaba Katonda kubanga deliveringa mind yo mukwano gwange Bible gamba do not conform to the patterns of this world but mukubi na bionyo okubiri but be transformed by renewing your mind so tuchusibwe ndowooza nga tweniwalinga obwongo bwaffe kuyita mu kigambo kya Katonda namanya gw'omwoyo mutukufu so yongera kubanga ugambye you have tried possible ways but sticking akwecho kya kugambye oyinza okutafuna visa usimu nakulomoba munakusata ba wiki emu nikiyagaluka kasa garanti kama ajja kuyamba ajja kuchusa endowooza endowooza si kyekintu kye bakyusa mu one second ajja jikyusa but you have to also okubanga otambulira mu praise God brother Steven okulotanga munno alwadde periods ze ku buliri bwange n'omusaayi gwe nga guyise ku masuuka gange ne nkwata amasuuka nga galiko omusaayi ne nfuluma nago erugumi mukama waffe mulungi yebazibwe nnyo kakati mukwano gwange kino kiyinza okurepresentinga omuntu okubanga apoliutinga obulamu bwo
akupolitinga obulamu bwo and ogambye mwana okay bakuita kana okay kana yali mama wani kana yazala Samwiri nonso yakabiri akatonda mukama namuulira okulotanga omuntu ayononye ku buliri bwo periods kwanu kwange manya nti omuntu ayinza okuba oba omumanya ayinza okuba ngaapolitinga obulamu bwo yes oba ngaapolitinga obulamu bwo oba nga olwo pollution yonna ejja mu bulamu bwo nga it's going to affect you ola wano mu buliri bwe mwayononye so be very very careful oba nga olaba waliwo ebitagatta bulungi kama omuntu kuva ayongere okuba nga akubikkulira akulage nange ndo shalo nyagamba brother answer me this lwaki when I am dreaming I get to know that I'm in a dream weba ndo tankitegeera nti ndi mu kirooto okay ah ani omulayo gwe kyakituuseeko n'oloota n'ojjukira nti oli mu kirooto ah ndoota kakanangeyo ozuukuse mukama yeebazibe nnyo bwoba oloota n'olowooza nti oli mu kirooto naye birooto bino ebisinga obanga oloota n'olowooza nti oli mu kirooto era n'olamba oli mu kirooto most of the time zibeera biva mu ndowooza tebirina nnyo meaning kyenja okugamba bera biva mu ndowooza so ekirooto ekiveewo obwa katonda tojja na kutegeera nti obadde oloota tojja kutegeera nti obadde oloota era kijja kuyitawo bulungi nnyo so tobifokasingako nnyo if it persists we shall see what to do but tokifokasingako nnyo sometimes ebirooto ebimu biva mu ndowooza bannange nakola vidiyo ayogera ku birooto ebiva mu ndowooza ebiva mu owa katonda n'ebiva mu ki ebivyo wa sitaani vidiyo eriko title ebirooto ebivyo wa sitaani so ginoonya n'ogiraba vidiyo eyo bibe kwiga bingi eri okwawulamu ebirooto so kikulu nnyonyonyonyo teekamu title ebirooto ebivyo wa sitaani by brother Steven ojja kuba oyiga okwawula ebirooto biva mu ndowooza ebivyo wa katonda n'ebivyo wa sitaani kikulu nnyo okuba ng'okitegeera nga munakyo zenna onomisaani namugerwa yoza muganda wa pasita tomugerwa namugerwa sandula leka bava mu kika kye kimu kya Ibulayimu bano baganda ba Ibulayimu praise God brother Steven naluuse nga prayer partner wange ate nga roommate wange ayiye amafuta keriyosene mu buliri bwange I didn't mind her. I cleaned the bed sheets and I slept. Next day, still, I dreamed she poured water in my bed. And with a rude voice, I asked her why she poured water in my bed. She acted like she wanted to remove the beddings, but I refused her and I removed them. I removed them. And then neighbor come. I took them outside. But when I came back, she had made my bed with rags and some other dirty sheets. So I started wondering in my mind, what's wrong with this woman? And there I woke up. Please help me, cause I'm puzzled. Thanks. God bless you. Now, ono, alota prayer partner we, nga budiri bwatabu ono na bono. Partner of course, yandi badda kuyamba kwala budiri na butereza bulungi na gamba. Namugerwa Sandra, ingira obuliri umaze okwala na kubika bulungi. Katika tulaba budisorganizing, ate, these are several dreams, okay? So, chiroto chemo. So, chadibanga, tewali nyo, chenjo kugamba. Prayer partner ono kyayinza okuba nga ali mu kukolera mu nsi ey'omwoyo so bwabanga mukozi oba ogolongobe kama yeebazibe ebintu ebyonoona byonoone simanyi exactly obuzibu buvaawa simanyi naye ng'ebintu byayonoona byonoone nga nebwe oli mu kubiraba kitegeeza tetulina magenda wano n'akamu ebintu byonooneka biki bwononesi ebirooto emabiga biri bitya wakamufuna mupya era emabiga byali bitambula bulungi kati nga twetaaga kwegeyera bwegeyirizi okiwangira emabiga byali bijja bulungi ebirooto omuntu ebirooto ebyobuwanguzi waliwo ekiriwo kati mukwano gwange kiba kirungi okuba nga omusabira muteeke maaso ga katonda yandiba nga alina wanafuyeemu yandiba nga alina wayite watali walungi oba nga alina wagenda okuba nga wayita nga si walungi oba nga omusitula bwaba nga mupya nga wakatandika nafunye prayer partner yawe we are going to pray and we are going to get results mukwano gwange
step down little bit linya muko kucha wakati katono wenga wetegereze nsonga zino kubanga buli byate ogenze ko buli kasero gendo koza masuku ate ko mwate kati ya zina nzina tegeza taina sala za tusabira ono zili yao zitutwala. So analyze everything and come up with something good. Ulinye Yesu atulinda na kleti nilinye bani walisoma wacha. Praise God, Brother Stephen. I dreamed when my young child is making poo on the bed. When I asked her, she told me that she was not hearing. Then I started cleaning. I started cleaning it. What does it mean? Mm-hmm. Then again, the daughter, umana wange umulala, my firstborn, fetching water, but they are all young, 6 and 3 years, thanks. Okay, umulata umana wakoze poo kubulili. Inga tawira oyonja noyonja noto mulalanga achima amazi. Now most of the times mukama katonda so kula gabana bo ninga tegeza gwe mukango ine chibicho chakola mukola popu kubulili oyina byachayo nona mukwanu achiba chirunjo obengo otwala ngendo seria sobanga okola mu mulimu omano kubanga agenzo kuchima amazi mukwanu kwange era mukama so kubanga alifalinga kugwe nga ayagala ogenda kubanga munonya kuchima amazi kwa kunonya mafuta kwa kunonya mukama kubanga munonya kama famu njeba zwe wabula mubango ino kwana kutawulira kati ngana wala bingo mugamba nenga tawulira. Yes, mwani wali mizimu njiwe kenga abana ni wabida stable ni wabida abana tiwawulira chiwa kasila kakulibio kinga miwe jemibi kubana vumu kama katondo mgeida bakonze mwana wali stable ni alite vizimu vinji nyonyo. So soka wiki vile guenga guenga toli stable ni ngapu kama katondo wakile ulira deni luko tunulie mubana vumu. Yesu yuko nukambirikirize kanjira nkumao ya kuwa tuongiru kubanga tusisinkana uvidi enawe dako nga nyugiru kubanga nziramu yoto vya mwe kama katunda banjaga lijenze Brother Stephen enu wajita chose njenation tupa tundamwe biloto nukubanga tuigirizwa kutupikise zenja ulo nga wana wakatunda wane bagala nyonyo sinanyo mba mchimanyi nga bagala nyonyo mbele bulonji.